Mitayimbwa. Onyo kunjaga. Sebo omukulu agenda kujja. Nja kukomerawo. Niki za kukwangu. Abapasi. Nema wao kenyinga akakuvudde. Otamiwo wuno. Mosao. Yimirira bakulabeko. Yayewe alo sebo yimirira. Ekyamina nakule. Tuwe wa wano wetuli. Kwani oyabibe fayenga alukuba. Owabe bandoga nyola sikyali. Wakonesa chingo bujja. Webunuga teko kubanga ina mu. Kolero mukama wange. Obera wana ku. Kumbia kolero. Obado obera wana ku. Bantu bakono banyivu febatu. Talino bagenda kugamba ogutambuzi. Bagenda kwetoloza. Kimanya abantu bakuno banyivu. Nange abantu bangi benda byeko kuno nga babakuba. Anti kyetubuuza obadde obera wana ku. Omwaka omulambo ogugogamba. Ngama ngino mwaka gwezi ko kuba teguwera. Kuba balo okuva nga yidi. Kale ebbanga obadde obera wana. Gobadde gobera yeye waka. Wakuteeka mu amazima mukama wange saagubbako. ati obuzibu oli mu kwegaana. Mukama wange amazima saagubbako njogeza amazima nga sitya gwe ntya Allah ate eyantonda. gwe ataagubba wagugula Saagugula. ng'ogenda gukozesa wagujja. Netufu saagubba. Saagubba. Inginiya yatuluma bulumi. Oba wagulonda. Saalonda sijjalimba njoba nalonda. Okimanyi olabika olina weeyawusi n'otereka ebintu by'obudde. Mukama wange sirina weeyawusi bansuza na busuza. Amasimu ga kuno gonna bagabbye. Ndikuno mukama wange sisiibako nvaako nengenda mu katale nenkola nenkomawo. Nengenda mu katale nenetika emigugu nenkomawo. Nodda n'ogwo Mitayimbwa gwo. Kuno Mitayimbwa nagujjayo dda. Olina adiwe ya Katale kawa gyokolera gyowetikira. Nkola ku motoka za katale. Akawa ku mabanda. Kati ogwo Mitayimbwa obadde ogenda Kale yalabuto na mu mizani.
badenge na gupima ku minzaani gulimu kilomita engineer namulekera enamba ne mugamba n'obufunye sente zange 12 ojja kunkubira Mitayimbwa gonze kenyini nja kukomyawo kati ogwo gulimu kilo nga mekolooza simanyi kilo zivaamu buli kilo ya seremeka kilo ya 10,000 kati wegubamu kilo 5 ze 15,000 olowooza kugula mmeka simanyi sigenda limba nasasira Dennis kiki ekikwasiza ekinkwasiza bankutena gino Mitayimbwa lwa twagenda ekigogwa kukola inginiya n'atuluma nenvayo negino Mitayimbwa abamu navayo ne sementi okuba nga sinagenda kalangalange gye Mitayimbwa ngiterese giri waka ningenda ekalangala nenvayo netuddayo ekigogwa nga saiti yaggwa kati ekyo nengamba gye Mitayimbwa gikola ki wano nga ndikulongoosawo tuli kulimawo nengikwata nengamba leero ngenda gikeeza ngitwale ngitunde era leero zibadde zibeera sanga 2 nengenda negye Mitayimbwa nepitawo wansi nengenda paka eri muzeeyi malekwe okumpita ali awo muzeeyi napita nangamba Mitayimbwa egyo gitwalawa oze ngenda gitwala eri gitunda okubira defense obadde ogenda gitunda bali ngenda gitunda eri wa Charles baali bakuluma seremeka yali yanuma 12 ng'okoledde ebbanga ki twali tukolera lunaku nga bwena gusiraku tugiire emitwalo egyo ebiwuli kati yakuluma bamuyitani simumanyi nze banfunira bufunize mulimu kuba Kasule eyafunira omulimu bakasule bazeeyo nakalangala ejjo twali tukola mulimu ku kizimbe kukuyiwa sirabu yokka bebatwala butwazi nga tugamugenda yiwa sirabu muveeyo ng'ofoota ng'ozimba nga mpoota bamibbe bagikuwa tebagimpa ne kenyini ze yagijjawo ne mugamba inginiya wanoofuna sente zange nga joli yakangulira essimu ne mulekera enamba yange nogamba nofuna sente zange ngenda kuwa Mitayimbwa gyo era Mitayimbwa nenjitwala waka nenjitereka negibeera eyo nengenda ekalangala nenkola nenkomawo Mitayimbwa nga gikyaliwe waka nenzirayo ekalangala nenkola nenkomawo omaze ebbanga ki nakyo tyenyo maze nagyo kati oba muwaka ng'ogitereseewo ngiterese waka kibadde kibi nnyo abavubuka baffe ngaabo okuba nga beenyigira mu bikolwa ebyo ebimenya amateeka neera nga kyetujja osaba gavumenti kyetuyambako eteekewo emirimu abavubuka basobola okubeera nga bakola abavubuka bangi baagala okukola naye tebalina ntandikwa tebalina butyo batandikira so nga ate singa omuvubuka ng'oyo babateekawo senta z'emirimu ti omuvubuka amaze okusomawo ne waba tasomyeko nti alina watandikira kiba kituyambako naye abavubuka bangi ate ebyokukola bitono mbadde ndina wenkeddeko awo nenfuna essimu ekuva ew'omwami bamuyita Muzeyimale tukola naye wano mu ofiisi nanga asooka ojjeko wano katono mu kutuuka nsanzeewo omwami oyo ng'alina Mitayimbwa nangamba omwami ono mukutte ng'atambula musanze atambula ne muyimiriza n'abaako ebibuuzo byamubuuza namunnyonnyola nti Mitayimbwa yagijja Kigoogwa namubuuza wagijja Kigoogwa wagijjayo otyo gituusa namugamba mbu yagitikka ku mmotoka nemukomya ku mabanda ye kwe kugyetikka n'agiteeka ewaka ewuwe kati naye we mbasangidde nemugamba yantugende nemuleeta ku ofiisi kwe kutandika okukubira bannange benkola nabo mu byokwerinda ssebo defense nyonyola ku bubbi mu kitundu obubbi mu kitundu bubadde bususse obw'omulamuzi naye tubutaddeko amaanyi mangi okulaba nga tubukendeeza yadde nga tetunnabumalirawo ddala ate era kye tutasobola naye tubukendeezezzaako ssebo n'ebigurupu by'abavubuka bakasolo baani bakasolo gurupu abo kyekyo ekibinja atuganye nti tugenda tukisaanyizaawo ddala kyeyongera eyo wala naye mu kitundu ekyaffe tulaba bamuswaba ndowooza kyekigambo kye nandikozesezza luli engeri gye babadde nga batubbamu eyo tekyaliwo emabegako eri nga ssaawa bwe ziweremu omuntu aba takyasobola tambula nakasimu ke takyasobola kuyita mu bifo biziivu
naye kati abantu batambula. Abatuuze advice gye nsobola okubawa kubeera buli muntu nga liisa eri munne. Singa oba olabye ekintu kyotategedde bulungi kyeweekengedde, buulira munno mangu, mubeere nga mutambuza amawulire okulaba nga mutuuka kubavunaanyizibwa, ensonga mugikwate mangu. Kijja kutuyambako okulaba nga tukendeereza ddala obumenyi bw'amateeka. Nze Mawanda Ali. Nani? Mawanda Ali. Bana ababbi nnyo tebaagala kukola, baagala bya bwereere. Bana n'ennaku ezo nange bakanze bakakasimu kange. Ne bangamba lwaki totambulamu na ssente. Ki ekyalikoleddwa? Naye ng'ate bana baffe bennyini fe ababeezaalira. Mwana akugira najja yakambe leeta essimu n'akucekera.